ruzaro nti agaba emikisa naye musiraamu malakum kaifa tahkumun bannange ne dini si yannyamwe dini ya Allah dini ya Allah tuyina kurwanirira tawhidi aberenga akumwa ensalo za tawhidi ziberenga ziri kiriya asiramu kabuli yenna asiramu kajjenga akimanyi nti ajja asooka kumenyawo masabo yenna ayina essabo ne bw'abanga alina gusugira guva mu kyenyi paka ku mwogwa waggulu wallahi ndayira Allah si musiraamu wallahi ndayira Allah si musiraamu buli muntu yenna yalula abalongo buli muntu yenna asaba entaana buli muntu yenna ayina ekigali wansi w'ebitanda mwateeka ebigali niwooba weeyita musiraamu kino kimanye wallahi toli musiraamu ne bw'obanga amannya gonnabbi gonna wagalonda n'ogateeka mu famire yo mukyala we Aisha omwana w'omuwala ye Fatima ng'omulenzi ye Kasimu nga gwe Muhammadi toba musiraamu tewaliiwo muntu yenna akkiririza mu lubaale tewaliiwo muntu yenna akkiririza mu lubaale asobola kubeera musiraamu y'ensonga lwaki jjajjaffe omulangira Nuuhu Mbogo yagaana obwakabaka nga tagenda bisobola bitambuza bibiri atambuza obusiraamu ne shiriki n'abugaana obwakabaka nanyweza tawhidi bannange tulwanirire ensalo za tawhidi zibeere kiriya maama Fiina tumuyambeko buyambi kunyweza nzikiriza tuleme kumuwaga buwazi na alabibweko n'abashiriku abalala n'abakafiiri abalala nti eddiini ey'okuzanyira mu busiraamu gwe just genda ogamba bugambi nti la ilaha illallah kiba kiwedde genda maaso n'okusamirako osigala gwe omukulembeze w'abasamize osigala gwe oyalula abalongo osigala oyina ebigali wansi w'ebitanda osigala oyina gasiya wakafunkunali washiri gwe just kasita ogamba nti la ilaha illallah ne bakuwa erinnya nti gwe Muhammadi oba gwe Sofiya oba gwe Sumaya kiba kiwedde malakum abange eyo ddiini yaani eyo ddiini yaani waliwo muganda waffe yeekwasiza ekyafaayo nti olaba ne nabbi sallallahu alaihi wasallama yanenya sahaba ayitibwa Usama ibn Zaid Usama basinkana n'omulabe yalina omusajja min al-ansar basahaba nasinkana ne basinkana omulabe omulabe n'agamba nti la ilaha illa Allah omusajja min al-ansar n'aleka omusajja oyo Usama n'amutta ne bagenda eri nabbi n'abuuza nabbi n'anyiiga n'amugamba ya Usama akataltahu omuse Usama mukwewozaako yega nti ya Rasulallah innaha kalaha khawfu min as-silahi owange ya ombaka wa Allah yakyogedde lwakutya bukwawu bwa kitala nabbi n'amugamba obikudde obejjudde omutima gwe n'omanya ekiri munda owange obwo obujulizi bw'osembesa bujja ku kino omusajja oli yalina obuufu bw'obukafiiri obumusigaddeko yayogera ekigambo la ilaha illallah teyasigaza bweyorefu bwa bukafiiri obumusigaddeko nga maama Fiina alina obukaafu obweyorefu ebikolwa ebyekikaafu ebyeyorefu ebimuliko ateekeddwa okusooka kumenyawo bannange empagi eri emu tetufunangako njawukana mu tawhidi naye simanyi shaitani kikyerese mu umma mu banabbidaa tulina enjawukana nnyingi mu umma tulina banabbidaa tulina bani tetubangako njawukana mu tawhidi era bonna emizikiti gy'abamu we tugendayo tusomesa ku tawhidi tubeera kyekimu bagamba abaana basomesezza we tugenda mu gy'abazikirikanenge ne tusomesa tawhidi tusigala kyekimu shaitani kyezze mu ummeesi yagala okulowoozesa abantu nti eno eddiini yafuuka kasasiro buli omu agenda gizanyiramu atambula agende nti tewaliiwo nsalo za tawhidi ziteekeddwa kukuumibwa bannange ekigambo la ilaha illa Allah gwe musingi gw'eddiini y'obusiraamu guyimiridde ku mpagi bbiri annafyu wal ithbat annafyu kitegeeza kumenyawo masabo kumenyawo balwale kumenyawo nzikiriza yonna gy'oyina etali ya Allah togenda kasita ogamba nti la ilaha togenda kuddamu kusalira musingi gwanju togenda kuddamu kusalira ttanuuru togenda kugula kamotoka ate okatwale okasalira enkoko okayiremu omusayimbo bajjajja obasaddaakira togenda kugula kapiki togenda kuteeka mu baana bayirizi togenda kuteeka butanga mu njumbu butangira bizibu togenda kwetaba mu mikolo gyakwabya lumbe ng'omanyidde ogambye nti la ilaha illallah attayi Allah ate ne weetaba mu mikolo egy'okugenda okwabya olumbe nedda kasita ogamba nti la ilaha illallah khalas bino byonna obimenyeewo wamma mwannyinaze Sofiya oyina woba oyagala obusiraamu la ilaha illallah eno gyokkiriza ekulagira kumenyawo masabo g'olina twagala bakedda mu vidiyo ezaakulembera mu bannamawulire nga gy'oli
bwa ibyali by'abantu ku muntu w'abantu wadde recently wavayo n'obyegana nti nze sibangako mu mbugo. Mama Fina recently bakuwa ekisanja ky'obukulembeze bw'abasamize nga muli mu ku kisaawe kyawe ya Rabbi, mwali ku kisaawe eno Allah neerabizaayo nga bakuwa obukulembeze omulundi ogwokubiri ne bakwambaza embugo ne bakusumika ne bakoolera simanyi omusambwa nambaga bikoze bitya ne bakuwonga. Mama Fina recently wabadde kugundi ku radio ya Beat n'olangirira nti ogaba oluzaalo gwe mu bintu ebikwatagana n'emikisa olimmo bino nti simanyi olyaba ine kisirani ebyo olimmo wabula ono wajja n'emmandwa wallahi ne bw'olagirira obulagiriza omuntu ew'omusamize subhanallah okumanya obusiramu bwakawa ku tawhid ne bw'olagirira obulagiriza omuntu aveeri oli wa boda nakusanga ku stage nakubuuza one waseeka agundi agabe oluzaalo simanyi agabe oluzaalo agabe emikisaliriddawa nekakutanda gwe wa boda omusiraamu n'omulagirira nti kyama owete kikumalira okkafuwala. Bannange tawhidi tasanyirwako, bannange tawhidi teyeemolerwako. Ffe ebintu bingi tuvuddeyo tetubyogerako, ebintu bingi ebikoleddwa tetubyogerako, naye ekikwatagana ne tawhidi buli musiraamu aba alina okuvaayo okukoma ensalosalo za tawhidi. Lwaki? Ogwo gwe musingi gw'eddiini yaffe, kyekikolo ky'eddiini yaffe. Tewali ayinza kuzannyira mu tawhidi nga tulaba. Buli omu avaayo n'amulongoosa ti Mama Fina wano ABCDE. Wallahi n'abawooye baseeka abawooye Mama Fina babadde bakimanyidde ddala bulungi nti Mama Fina akyali mukafiiri. Kasasa Wakiku yagambye Mama Fina ganti ekiwakanya abasiramu ekikayanya abasiramu bebweru okuba nti okyali mukulembeze w'abasamize. Mama Fina obukulembeze bw'abasamize bute? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nga Sheikh Umaru yakava waggulu yakatulangira nti abantu tetwagala Mama Fina asiramuke, tulwanisa okusiramuka kwa Mama Fina. Kasasa Wakiku n'avaayo n'akiyimirizawo nti Mama Fina ekikayanya abasiramu bebweru okuba nti okyalangirira obukulambi nti okyali mukulembeze w'abasamize naye buveeko. Mama Fina ava ku bukulembeze bw'abasamize, lekera ogamba nti ogaba oluzaalo, lekera ogambawo nti omalawo ebisiraani, lekera ogamba nti oleeta emikisa. Ebyo bijjeewo, ebyo bikolebwa Allah yekka. Orangirire mu lwatu nti nze kati ndi mukyala musiraamu sikyali musamize, ababadde bajje ewange okubakolako okumanya nti oba bakuloga oba bakola bati gw'otasobola n'omusindikire oli omusawo omulala ow'ekinnansi amusobola. Ebyo byonna birangirire nti mbitadde. Mama Fina tugenda kukwaniriza mu busiraamu mu butongole tusombe ebirabo kuba omuntu wasiramuka tumuwe ebirabo. Mama Fina ebirabo byaffe biri eno bitudde, twagala bikuleetera ng'omutwagala obbireetera omukyala Safiya omusiraamu, tetwagala bbireetera Mama Fina atali musiraamu. Ebirabo byaffe bitudde, twagala okutonerayo akalabo. Buli muntu asiramuka tumuwa akalabo akamugamba nti munnange tukwaniriza okuwona olunnabo olubadde lukwolekedde. So nti munnange mwenyenaze Mama Fina nyurura omwoyo gwo oguzza eri tawhidi omutuufu. Bino byonna byoyamba abantu bigenda kukugasa ng'ogambye la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah entuufu. Ne mu kaseera kano Mama Fina munnange tonnaba kubeera musiraamu, ng'okyali mukulembeze w'abasamize, ng'okyeranga nti ogaba oluzaalo, ng'okyeranga nti ogaba emikisa, ng'okyeranga nti ojjawo ebisiraani, ng'okyalagirira abantu ku basawo abatuufu baleme kgenda mu basawo abafere. Munnange toba musiraamu, oteekeddwa eddiini ogyesambe ey'abasamize, ddiini ntongole. Era Ssaabasamize avuddeyo n'ayanukula akuwabudde agambye bakuwadde emyezi 3 oveeyo. Ssaabasamize avudde eyo ddiini ntongole, obusamize eddiini ntongole, muleke bitabiikiriza. Ngewe obukatuliki wabuli eddiini entongole, obukristaayo obuli eddiini nti oli mukatuliki ono mukristaayo naye abantu mutabikatabika nnyo obusamize n'amadiini amalala. Omusamize munywerere mu busamize bwammwe, obusamize munywerere mu busamize bwammwe, muve ku busiraamu, muve ku madiini bali tutegere nti bali bakafiri abakatuliki, bano bakafiri abalokole, bano bakafiri abakristaayo, bano bakafiri abasamize, bano basiraamu. Eddiini zibeerenga zirina ensalo zaazo. Abange bitegerekese kigambo kye kiriko olutalo, mpaje esooka ey'okumenyawo. Mama Fina amenyewe, bannange tetulina mutawana na Mama Fina.
nkiddamu nga nkinyweza wallahi ndayira Allah teriiyo musiraamu yenna ayina lutalo ku busiraamu bwa maama Fiina wabula tetwagala asiramukire ddala wabula tetwagala abeere mu busiraamu ate nga abuswaza nti obusiraamu bwe bulimu akulira abasamize nedda ekyo tetugenda kukikkiriza ekyo tetugenda kikkiriza eddiini yaffe yeesamba obusamize wallahi teri muntu asinga bubi mu ddiini yaffe nga muntu asinza kitali Allah asookera ddala ye muntu asinza amasanamu bino ebibumbe abasinza lubaale omulokole waatali wavaawo omulokole mukafi n'omukatu n'omukristaayo mukafi naye ate abo eddaala lyabwe lya wansiko okusinga ku musamize omusamize mubi nnyo omubudisiti mubi nnyo okusinga abakafiiri bonna kuba bo basinza bakoola lubaale naye ono alina akakwate katonda era ogenda owulira akowooleramu katonda mulokole ogenda owulira ayogera katonda omukatuliki ogenda owulira ayogera katonda omukristaayo ogenda owulira ayogera katonda naye bano bo wallahi bakowoola mmandwa zaabwe kasajja alina byakolako rubowa akola ku byakuyigga riziki kayizi naye wa riziki mukasa byanyanja n'abaana abalongo muwanga akola ku nsozi kibuuka akola ku byantalo ebyo byonna babikowooleramu bakatonda baabwe so nti ya akhil karim tetuyirwanisa kusiramuka kwa maama Fiina Sheikh Umaru yatutemeredde wabula kye twagala obusiraamu bwa maama Fiina bubeere kiriya wallahi twagaliza omukyalo oyo okubeera omusiraamu mbagambye maama Fiina wanaatereza obusiraamu abasiraamu bagenda kuŋŋaana batwalire maama Fiina ebirabo ebimwaniriza mu busiraamu nga nange kwendi tumwagaliza ebirungi byakolera abantu twagala abifunemu akalungi mu maaso g'ekitiibwa Allah twagala bifunemu akalungi mu maaso g'ebitiibwa Allah naye tetuyinza kukkiriza ddiini yaffe efuuke ekyokuzanyirwako naye abasiraamu mmwe abalina abasamize eddiini yemmwe ekkiriza obusamize eddiini yemmwe era kino Allah nsaba akifuule nti buli mukafiiri ategeere omulokole ategeere omukatuliki ategeere nti eddiini busiraamu yeesamba obusamize teriiyo omusamize musiraamu wallahi ne bwafiira e Makka teriiyo musamize musiraamu teriiyo musamize musiraamu teriiyo musamize musiraamu ekyo nkiddiringanya emirundi wewabaawo omukatuliki alabye vidiyo eno gitegeere nti ffe waffe mu busiraamu n'ayabye obwabi olumbe mukafiiri ayalula abalongo mukafiiri ageme enkuba mukafiiri simanyi omwana omujju alina ekyenjawulo mukafiiri eyeyalira kabaka ku ttaka mukafiiri azimba amasiro mukafiiri ebyo byonna ewaffe tetukwategana na bintu bya shiriki tetukwategana na bintu bya wongo yeddiini erikkiriya ku tawhidi abasamize bagyeteeka mu bweteesi wallahi abasamize batweteekako bweteesi naye tuli wala nabo abasamize batweteekako bweteesi naye tuli wala nabo tetuli basamize so nti akhil karim baganda baffe abavaayo okulwanirira maama Fiina nti musiraamu nedda kyemukola kikyamu wallahi kyemukola kikyamu muggula omulyango ogugenda obbeera omuzibu okuggala yogera by'omanyi nti musiraamu ng'olina obujulizi ddala nti essabo yalimenyawo obukulembeze bw'obusamize yabuvuddeko empagi eno la ilaha illa Allah annafyu mugende mugyetegereze subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh